Uganda eyenkya. Oyogera ki alina omusumba gwe interviews Pastor Mondo Mugisha ngagamba these things can be done. Masks abantu bayingire nazo at least olunaku babene service nganya babene sanitizer ku mulyango, social distancing abantu oba buli service eramu abantu 30 they can apply these guidelines. Do you think mungeri nga Uganda bweri nga bwogimanyi in regards to enzikirize y'abalokole, can this be applicable? Oba omuntu agenda n'eddagala ne bamugamba nti eddagala lisuule ajja kwambala mask, bamugambe nti gwe tolina kukkiriza okwambala mask agijjeko. Abantu bano be bayita ba faith propagators abasobola n'okutwistinga ne bajjawo sovereignty y'okusoma, okiraba, ne bajjawo authority y'okumanya, ne bamanipulating omuntu bamukwata obwongo n'alowooza nti be balina amaanyi. Olaba omwana asoma bamujja kusoma ne bamugamba nti ne bwoba tosomye nze nasomawo labayo, ne batandika okukungiriza ebyamagero bye batakola. Olaba omuntu omukazi omusumba ayimirira mu kkanisa n'agamba Mukama yaŋŋambye nti tewabajja ng'ayambadde empale. Abakazi ne bayingira church nga tebambadde empale. Omusumba n'ayimirira ku kituuti n'agamba abantu ti Mukama yaŋŋambye kyabasajja n'abakazi mwenna muleete panti zammwe ez'omunda era ku Sande mugenda zone. Bonna abasiru ne baziwanika. Oba omusumba asobola okuyimirira n'agamba abantu kati mugende mulya omuddo, ne batandika okulya omuddo ng'alaba. Oba omusumba asobola okuyimirira ku pulpit n'agamba kati ngenda balaga deliverance, naddira omukazi n'amwebasa wansi n'atandika omukufutubbalako nga abali mu kisenge. Kati oba abantu babatuusa ku that level omuntu ne bamubbako miliyoni 40 nti Mukama yangambye zonna zireete. So I think okukuba it's trading in dangerous waters. Oyinza okwesanga nti turbulence yaago ereeta ki obuzibu. Ekyo kyetaaga okugenda very very slow okujjawo ng'abantu bali so educated kati nti balabufu basobola okwawula nti awo bannimba awo tebannimba, naye nga bayiga bakyaliwo, nga bakakande bakyaliwo, nga bano basimanyi baani ono mbonye bakyaliwo. N'olaba omusajja omuyivu akomba engatto nti ya nabbi ayogedde. Oba kabuleta asobola okukomba engatto ya mbonye ng'ate kabuleta muyivu. Look, kyoyogera kiteekwa okuba musibo neggumba. Olaba ono wani yani simanyi yani ono brother Ronnie kati Makabai asobola okusiriwaza n'aba stupefying n'abafera ate ng'afera abayivu. So I think when it comes to faith, nze nsubira nti decision eyatakingibwa Museveni still stands. Era to me I applaud it. Ekyokugamba nti abantu bajja kola social distancing bandikikoze singa tebali desperate. Ekyokubiri ogamba nti abantu bajja kwambala masks nga basobola obatambuza ebigere. Nalabye wali kakande omukazi gwe yagira omukazi naga nisusu anuma nvuka kati that stupidity. Kugamba I think it would be a mistake okulowooza nti abasumba bajja kusobola okukuumisa abantu social distance, bajja kusobola okutangira abantu okuyingira kyekimu n'abasamize. That group eyo y'aba spiritualists eyo aba faith abo bantu bazibu nnyo to me. Olaba ono w'obusobozi, olaba abantu bonna ne bamufukamira ne bakkiriza nti ye Katonda. Kati Katonda bw'aliyogera nti muggyeko masks mwenywegere, Katonda anjogedde tewali kijja kubeerawo. What will people do? So I think that is treading in dangerous waters, deadly waters. Ekyo Mondo Mugisha kyayogera, ayogera ku bantu nga bali 1 educated, 2 bali knowledgeable, so si kusoma busomi, 3 balina discernment basobola okwawula, 4 tebali desperate nti bali ku kisenge abo kale ne ku bantu betulina nga basobola okukubira bujingo mu ngalo ne bamulaba abazimbyemu ennyumba n'abagamba nti ama muzireete ennyongere n'okuzimba endala nono naye muzimbe, era ne bazireeta the stupid people. Ati nolaba ewaakayanja
nga asobola okugamba ndi mponyezza ono omulema wamata kyokka nga ne bwagamba atambudde awenyera nolabanga omusajja agamba ndi nze nazaalibwa n'ettimba Kayanja n'agamba omuntu nti omusajja oyo yazaalibwa n'ettimba abantu ne bakuba engalo ate omusajja n'agamba ndi nze njagala okwebaza Katonda nina abakazi babiri nakazaala abalongo emirundi 5 omukyala wange owokubiri seti emu ey'abalongo nazaalira mu ttimba and still people club ne batasobola kumanya nti Kayanja yabalimbye pasita Kayanja yabalimbye nti omusajja yazaalibwa n'ettimba musajja yalimbye nti yazaala ttimba ne batalaba that discrepancy then ne biryoka bivaayo Hajati Nuru Mpungu n'atwala omusajja mu kyaki omusajja n'agamba matovu Quraish tibannange nsaba kunsonyiwa Hajati Nuru Mpungu nange nali neeyiya sigwe maama wange taata wange si Haji Dirubia Ikisiki nali nange neeyiya bampe ku ssente and if people cannot see that nga still basobola okudefendinga these criminals these mafias these thugs these thieves then Mugisha's statement is misplaced. Oyogedde ku kya Prophet Mbonyi yavaayo n'atutegeeza ogwasooka nti yalaba ekirwadde nga kisanyiga like flu like nga kiva China n'atya okukyogerako. You commented about that. Avaayo mulundi omulala ekyewunyisa ensi yonna nti he met Lucifer and Lucifer is scared. Okujja nga naawe ambuuza amagezi tomanyi tolina. Akati gwoŋŋambe wali we nagambira kiri nti yalimba tasobola kuba ndi yakiraba kati wano wongambira nti ekyokumitinga Lucifer baba ya meeting enewe gwasavinga baba service servant wa Lucifer baba ya meetinga that can be possible mu quotes ninga to me ayagala nnyo okuwanika mu butaala gy'atali kuba kimanyi nti bayogereramu bonna mbuzi abatasobola kusunsula abatasobola kwawula between black and white abatalina capability to think to reason to understand to see and feel your perspective to remember so as to take rational decision ekyakimanyi kati bwaba akimanyi okwo kwafunvubira n'alimba n'ageta n'afera ekyamazima kiri nti sinnalaba balimba nga Mbonyi kubanga amanyi n'okulimba next ajja tugamba nti yatudde ne Katonda mu ntebe ye next alyoka ateekewo akatebe nga Abudulu nti bannange Katonda atudde ku ntebe wano niye atamulaba abaali n'ebibi and the fools say nange mulabi nange mulabi nange mulabi tuveeyo mu Abudulu naawe book 4 Junior Oxford English does I Junior Oxford English book 3 by the way twasomera obutabo obwo stories ezo bali bagezaako okudevelopinga kyetuyita logic in us ti omuntu you can think you can reason you can understand you can see you can feel you can have your perspective you can remember era osobola okukola decision bali bagezaako okudevelopinga faculties za phases z'okukola ekyo naye bangi bambi twasomanga tetubitegeera naye kati kambazeeyo mugende musoma Abudulu mujja kulaba Mbonyi nga Abudulu ne Mbonyi eyita nabbi mpozi nabbi prophet mujja kulaba nga Abudulu owakatabaako ne Mbonyi ow'omulembe gwa leero akombesa n'abantu engatto enjawulo tewali okutunira tukyali ku bya Mbonyi waliwo omusumba ali Kanyanya n'avaayo n'agamba nti ye abayigirizwa abo abagoberezi be tabakkiriza kujja na Bayibuli mu kkanisa era ye ne ku kituuti tabuulira ng'ayita mu Bayibuli ye Katonda yamuwa eddoboozi era ne Bayibuli tagisoma nti ejjudde omusaayi ejjudde ebikolobero bingi ebyo byonna byongedde okulaga enzikiriza y'obulokole eteekeddwa ku test amidst COVID-19. Gwe yagambye ndi mulokole musumba w'abalokole yagambyeko ndi mulokole era musumba w'abalokole kakati ekyo kyeyeyita kati bweba kyeyeyita judge him by that naye nze tumi simanyi bagoba minya ate ebikere biyingira kakati eyo naye bwabanga eyo endowooza ye is a fool kubanga one script agijjawa tumanyi nti book of authority for every Christian ye Bible for every believer ye Bible olaba ne Qur'ani na reference ku Bible Old Testament ate gwogamba otya ntokkiriza abantu kusoma ekitegeeza oyo omusajja mubi nnyo tayagala abantu kumanya ate nga Yesu yagamba mu Yokaana 10 yagamba bw'ati Yokaana 8:32 nti when you know the truth
the truth will set you free. Bwe mulimanya amazima n'amazima galibafuula ab'eddembe. Kati abantu banaamanya bati amazima nga tebasobodde kusoma wadde basomye. Ekitegeeza oyo ne bano Boko Haram enjawulo tewali. Wa Boko Haram tebakkiriza bantu kusoma, n'abatalibani by the way nabo tebakkiriza bakazi kusoma. Ekitegeeza ne bano ba Al Shabaab nabo tebakkiriza bantu kusoma. Ekitegeeza oyo ne bali enjawulo tewakola kitewali. Kambabuulire, there is nothing as powerful as knowledge. Tewali kyamaanyi nga kumanya. Kyobalaba abantu betuyita ab'amaanyi tetubabala kuba b'amaanyi kuba basobola okukuba ebikonde. Tetubabala kuba b'amaanyi kuba basobola okukuba ebigo. Ne amaanyi gaabwe tugaditaminingira one ku decisions ze batekinga effects zaazo ne zitricklinga down even many years down the road. Tugamba nti oyo omusajja yalina ki amaanyi. Male bwenjogera ebigambo byange byenjogedde ne babigenda ne babyozaamu effect yabyo negenda nge etambula Uganda netambula America netambula Bungereza netambula wa sikubye ekikonde naye ekigambo kyange ekyo kiraga amaanyi genkola ki gennina. Naye lwaki? Kubanga njogeza bumanyi. Nfuuse ntya omumanyi? Kubanga nsoma, mpulira, ndaba, nsunsula. Onosobola otya okukola discernment nga tomanyi? Kitegeeza nti omuntu oyo omusajja oyo next ayinza okuba nga kibwetere. Kubanga kibwetere ne ttiimu ye bagamba abantu kyomanye Ekereziya yava ku mateeka 10 ekyamazima nga yagafaako bakkiriza amateeka 9. Etteeka ery'okusinza ebifaananyi baalijjamu. Etteeka erigaana omuntu okwegomba ekintu kya munne ne muka munne ne balikutulamu 2 ne balijjamu 2 ne gaddamu nga bagabalansi nga amateeka 10 naye ng'erimu balijjeemu. Akati kibwetera agenda okutuuka abantu bagamba timumanye enkomerero egenda kutuuka. Naye nga ku mulembe gwa Nuuwa bwe waaliwo Ark eryato, ne ku mulembe guno ogwaffe enkomerero ng'ejja eryato bwe tugenda okuddukira ye kkanisa yaffe ye Kannungu. Abantu baali tebamanyi nti bali mu kubakuŋŋaanya babakumeko omuliro. Singa baali bamanyi nkakasa tebandiyingiddewa mu kikanisa ekyo bakumako omuliro. Baali bakatuliki very fervent, naye babajja kukkiriza ebyawandiikibwa ne babatambuliza ku siyasa. Kanono naye bw'abanga abantu abajje ku byawandiikibwa abatambuliza ku siyasa, era nkubira abantu abaliyo baddukeyo ate nabo buyinza nabo bakola kyokumukwata. Principles ziri luddawo. Ogamba otya abantu? You see, osomesa otya abantu nga tolina syllabus? Osomesa otya abantu nga tolina textbook? Agamba akolera ku ddoboozi lya Katonda. Katonda kyamugambe kyagenderako. Oyo ajja kubatta, mulindeeko. Oyo ajja kubatta. Arguments zagamba Bible ejjuddemu omusaayi, okutta, simanyi ono akyayaganye ne gundi akoze atya, nti n'abawandiika Bible ye tabamanya era okusoma obuyigirize yali alina bwenkana ki. Those are his like arguments. Nkugambye arguments zaleeta zonna they don't hold water. Omuntu omulungi okugoberera yo yakwa both sides of the coin. Bwe twalinga tukola debates nga nkyasoma nga tuyinza okuleeta religion has done more harm than good. Tulina aba proposers, tulina ne baani ne ba opposers. Kakati in life omuntu muwe ekintu ekiri balanced yasobola okukola judgment. Gwe tomusalirawo, gwe muwe byonna. Kyokolaba nti Bible ejjuddemu both good and bad people, good and bad acts. Okutuyamba okubeera informed, okutuyamba okubeera knowledgeable. Omanye nti Kaini bwe yatta muganda we obulamu bwe tebwaddamu kuba kyekimu. This was the price. Tyoho omusajja ono Yuda Iscariot bwe yalya mu Yesu olukwe, it haunted him. Natuka ku point okuzza sente ze baali bamuwadde n'abagamba ne bamugamba nti ffe twaziridde genda eri ebyo bibyo. Omusajja n'agenda n'afana kina. Etulaga greed, how greed can kill. Kati ogamba otya nti story ya Juda Iscariot tetugisoma nti mujjudde okuyiwa omusaayi? It is good kubanga etulaga nti omuntu yenna bw'oyitirira omululu gw'essente, omululu gw'okufuna, omaliriza ofuuse nga Yuda Iscariot.
So Bible etulaga omukyalo ono Delila, that beautiful queen eyaleetera Samusoni okufa okukwatibwa. Etulaga that woman is there. Ne Samson tumulaba. Etulaga how weak a man is when it comes to a woman. Ti omukyala yenna asobola okukozesa obutonde bwe okuwangula omusajja ne bw'aba atya. Era mwegendeze nnyo abakyala abalabika obulungi. Ne baba tebalabika bulungi nnyo, but they can use it. Naye ate netugamba etulaga okutuleetera oyo ti kiba kirungi nnyo omusajja okubeera n'emmizi, and not to give your trust, whole trust to a woman, kubanga asobola okuba channel ey'okukusaanyaawo. Tulaba nti ekyaleetera Samusoni okusaanawo kwe kwesiga Delila nti amwagala kuba yali mulungi, n'alowooza nti obulungi obw'okungulu bwa Delila bwe bwali obulungi bw'omutima gwe. Naye yakitegeera luvannyuma nti obulungi bwa Delila obw'okungulu bwali in total contrast of obubi bwe obw'omunda. So kati ongamba otya nti eyo story si nyingi okusoma nga nze ngisomesa ne ngamba banne mwegendereze nnyo, all that glitters is not gold. Bw'otolaba anyirira n'olowooza nti oyeye wakirigenda ne kino ekitanyumunguka, oyinza okwesanga mujja okufunira ki emirembe. Era etubulira okubeera cautious, okubeera careful. Naye gw'ogamba oti abantu tojja basomesa Bayibuli kubanga ejjudde ebikolobero, ejjudde kuyiwa omusaayi. Yes, byonna mwebiri for our edification, tusobole okuyiga, for our discipline, tusobole okugamba okutambulira mu makubo amalungi, tuleme okumala gatambula kubanga tulaba abalala bakola ki batambula. So oyo omusajja mu bakyamu oba muyite saabakyamu kuba toyinza kugamba nti oli musomesa nga tolina na textbook mwogenda kujja byosomesa. Toyinza kugamba nti oli gaida nga tolina kyano gyokwasa ki bantu. Oyo n'ekibwetere enjawulo tewali. Actually nyendoza mukwate muteeke kuba kibwetere olweda abaliwo bakakande n'abalala. So oyo tasobola kuba nti propagations ze ekigendererwa kyakuyamba abantu to be free. Era abantu mbagamba ne mu kiseera kino muddeeyo musome ebyawandiikibwa, mujja kulaba ng'abasajja bano bye bayigiriza biri in total contrast of what the scriptures teach, biri in total contrast of what Jesus Christ taught. Era bwe munaamala okubitegeera mujja kubeera n'eddembe mubeere free, kubanga Yesu yagamba mu Yokaana 8 John 8:32 nti bwe mulimanya amazima n'amazima galibafuula ab'eddembe. Era temuwulirizanga omuntu abagaana okusoma Bayibuli oba ebyawandiikibwa. Era omuntu yenna nze bwe ndabanga omuntu ono alina gye ate nadda ku source of knowledge n'agidestroyinga, n'olabanga bugingo Bayibuli n'azikwata n'azookya, naga ndi nzookyezza, temuzisoma. Gwe muleke omuntu asome ekikyamu n'ekituufu, asobole okukola judgment, asobole okubeera informed nti ekikyamu kifaanana kiti n'ekituufu kifaanana kiti. Naye togamba bugambe nti ekyo kuba kikyamu tetujja kutunula nayo. Singa bwe kyali bwe kiti, singa abasawo tebasooka kubaaga mirambo, bandirinze kusooka kubaaga balamu. Naye ku mirambo kwe bayigira obusawo, tebayigira ku balamu. N'olwekyo ebikyamu nabyo birungi okusoma. Bw'omala okubisoma otegere bwe bifaanana, osobola okukola obulungi, oleme genda bali abakyamu gye bakola ki gye baalaga. Ahabu yatta, naye bwe yatta naye embwa ezaaliikinga omusaayi gwe, embwa ze zimu embwa ezaaliikinga Naboth gwe batta olw'ennimiro ye, zembwa ezaaliikinga omusaayi gwa Ahabu eyatta Naboth nga mukyala wa mugambye. Naye omusajja oyo Nabothi akulemesa atya okwezza ennimiro ye? Mutte aveewo nawe ogitwale. Naye Bayibuli tuga what you sow is what you reap. Naboth Ahabu yatta, naye engeri gye yattamu naye bw'atyo gye yakola ki gye yafamu. Never kill, kubanga bw'olitta naawe olisasula. Kyova olaba oyita Ojoko bwe yafa, Misayiri Kawuma ng'ali mu lutikko Namirembe yabikula ebyawandiikibwa n'asoma Isaaya, zikusanze n'asoma Isaaya n'amugamba naawe abadde akankanya ensi ogudde.
gw'omuvulo ogubadde omuwaguufu mu Lebanon bakutemye. Who had thought it happened? Ani yali akirengedde nga kijja? Tewali. Nitwalabirawo nga David Oito Kijoka akoze ki? Afudde. Ebyawandiikibwa ebyo Misaili n'abisoma courageously nga tatidde namu. Olwaleero bano bannaddiini tebasobola kwaŋŋanga kubisomera President Museveni nti singa waliwo eki. Tebasobola. Batiitizi nnyo. Musumba ate oli yasobola okukola ki okubisoma. Mu post COVID-19 ekkanisa yandigwanidde efaanana eti. Kyenasoose okugamba nti kyetaaga okudda ku drawing board. Where have things gone wrong? Post COVID-19 tetwandibadde na kanisa muli mundu. Eyo teba kanisa, eryo ttambiro. Tetwandibadde na musumba akumibwa mundu. Tetwandibadde na father alina mundu. Tetwandibadde na mwawule alina mundu. Ekirala, post COVID-19 ekanisa njisuubira kubeera mu maka so si mbizimbe so si mu institution nga omwami gwe mutwe gw'amaka, abakyala bagondera babbaabwe nga bwe bagondera Kristo, kubanga Kristo gwe mutwe gwaki gw'ekkanisa. Ate nga Kristo bwali omutwe gw'ekkanisa n'omwami bw'atyo gwe mutwe gwaki gw'amaka. Sisuubira nga COVID yawedde bakyala kuddamu kufukaamirira basajja oba baawule oba bapasita oba bannabbi oba baani nga tebasobola kufukaamirira babbaabwe. Post COVID-19 ekkanisa y'awaka yandinywedde ng'abaana mwe basabira ne bamama mwe basabira n'abaami mwe basabira. At least nga musobola okuaddressinga yo issue in that family church. Kyannaku nnyo era kinnuma okulaba nti ekkanisa y'awaka yafa. Kyannaku nnyo kubanga mu maka mwe mumanyi ebyetaago byammwe, mwe mumanyi omwana atalina fees, mwe mumanyi omulwadde, mwe mumanyi yeetaaga okuyamba, mwe mumanyi obunafu bwammwe, mwe mumanyi nti mwasuze enjala, mwe mumanyi nti mulina amabanja. Bannaddiini bwe baali bateeka ebipande n'amasimu ku ssimu ku TV tibaneemuleeta ebimu ebyekumi n'ebiwoobaayo baputinga into consideration ti abantu be bagamba okuleeta ssente wano tebakyakola. 2 bangi batubidde mu mabanja tebamanyi nangeri yakugavundukamu. 3 awadde wava ensimbi wagenze. 4 abantu bano balina obuvunaanyizibwa obugenda balema okutuukiriza. Kati bali eyo bawoza simanyi obutabanguko mu maka bususse banemuleka. Omusajja talina ssente ali waka, omukyala mwamuteeka mu mutima gwagala ssente, temwamuyigiriza kugumiikiriza. Kati enjiri y'okugumiikiriza temwagimubuulira, tagimanyi. Olwo njiri gy'amanyi kitoole kitwale kiikyo kiwedde. Kakati ekiriwo kuguma, kulya kawunga, kulya kibu kimu, kunywa mazzi, bano bakubanja, all that kituyita endurance. Temwamuyigiriza endurance, temwamuyigiriza kugumira mbeera. Kati embeera eriwo yeetaaga ggumira. Mwamuyigiriza byamagero kitoole kitwale, temusobola bimuwa kati. Kakati omwami wawe sirina ssente ndi oli musiru wa kikaaki zo ziri luddawo. Tasobola kutegeera nti look wabeerawo mu nsi nga omubuulizi bw'agamba ti buli kintu ku nsi kirina ekiseera kyakyo. mu mubuulizi essula ey'okusatu, there is a time to be born and a time to die, a time to get and a time to lose, a time to cry and a time to laugh, a time to be merry and a time to be saddened, a time to harvest and a time to sow, a time to keep quiet and a time to talk. Ekyo temwakimuyigiriza. Mwamuyigiriza kimu kyonna kyokka buli kiseera byamagero kitole kitwale kikungule n'omuyigiriza n'okuba nti afumbira bomu twamubbeko ssente aleeta akuwe. That is the stupidity you've nurtured. Akati ate ogamba otya. So ngamba post COVID-19 ekkanisa eyawaka enywere. Abakyala mumpulirize, ekkanisa eyawaka enywere. Abaami ekkanisa eyawaka ebeere. Omwami oba mutamiivu waddanga naye gwe mutwe gw'amaka, oba mubbi naye gwe mutwe gw'amaka. Kati gwatabba muyigiriza obutakola ky'obutabba. Ate era ekkanisa eno ey'abafere eyigiriza nnyo abantu obutakola, ne basiiba mu makanisa, ne basula mu makanisa, ne babeera mu bibbiro.
contrary to biblical teachings. Nsuubira after COVID abantu kulowooza kukola, olunde enkoko, olunde endiga, olunde embaata, olunde obumyu, olunde ente, olunde embuzi, olime kasooli, olime ebijanjaalo, olime soya, olime lumonde, olime amatooke. Bw'oba tolina ttaka ddene olime mikebe. Bw'oba olina olujja olunene lusaleko obeeko nekyokolerawo, oba osimbawo oba olundirawo. Nze ndi very open abaagala okubayigiriza. My home is open. Nze ndi mulunzi wa nkoko, njaluza enkoko. Bw'oba olina amajigo ogaleeta tugakwaluliza, bw'oba oyagala bukoko ojja n'obuukinga ne tukuwa. Si ekyo kyokka, neekolera emmere y'enkoko ate nkola n'emmere gye nguza abalala abalunzi abalina enkoko. Si ekyo kyokka, ate nima kuba kasooli mwerimira nengula n'omulala ne besikale gwendiisa enkoko kati asinga mu mulima. Ate nima n'emmere kubanga amatooke nago ngenda n'entemayo n'endeta ne tulya. Nima n'ebirala. Akati nsuubira abantu okuba abakozi. Era bw'obanga oyagala okubaako ky'oyiga, I can give you counsel. Sigenda kusabira esala enkalu nze sigigaba. Naye bw'oba oyagala magezi jangu ontuukeko. Bw'otuuka ku poliisi y'e Kawempe, kwata erigenda ewambogo katono nnyo, then otaninge left. Baluyita Dr. Sembeguya Road. Emabega w'eddwaliro lya Mulago National Referral Hospital ey'e Kawempe waliwo ekkubo eryambuka, lyambuka wange ewa Pastor Moses Solomon Male. Osobola okunkubira akasimu oba essimu n'okola appointment n'ojja. Naye ne bwe mba siriiwo era basobola okukwatendinga. Kwa mukyala wange abeerawo, abaana babeerawo, kubanga hatchery gye twatandika is a family business. Era njagala esobole okwa-outlivinga me n'abaana ba-outliving esavinge n'abazzukulu. Abaana that is bana bate bafunye mu lulu. Gujirya kugisuula. Naye nsuubira nti bajja kusobola ogizima. Nga bw'olaba bamadivaani, ffe tubeera ddi ne bamadivaani abaddugavu nga bannayuganda. Tulibeera ddi ne ba Metta nga bannayuganda. Tulibeera ddi ne ba Ford naye nga bannayuganda. Tulibeera ddi. So I cherish that, I desire that. Okulaba ndi naffe tubeerako ne family. Nga family sente zivudde ku taata, zizze ku mwana, zivudde ku mwana, zigenze ku muzzukulu. Nga bw'olaba Mukwano died, his empire still stands. Walusimbi Mpanga died, empire netandika okudda ku northward trade ngekka. Njagala nnyo okuzimba bannayuganda naffe tube tusobola okukola ki. So osobola okututuukako eKawempe ku poliisi bw'otuukawo. Essimu zange ziri 2 077 479 386 077 479 386 0772479386 ne 070 2 19 65 11 070 2 19 65 11 0702 19 65 11. Nchiddamu post COVID-19 njagala ekkanisa oba abalyoyi b'omwoyo bayigirize abantu okukola. Okukola ebyawandiikibwa bitugamba bitya? Mu kyamateeka essuula eya 28 egamba bwe munaanyiikiranga okukwata ebiragiro byange emikisa gino ginaabeeranga naawe. Naakwanga omukisa mu kibuga, naakwanga omukisa mu kyalo, naakwanga omukisa ng'oyingira, naakwanga omukisa ng'ofuluma, naakwanga omukisa mu nnimiro yo, naakwanga omukisa mu kisibo kyo, naakwanga omukisa mu zzadde lyo, ebibala by'emikono gyo n'abiwanga emikisa. Which means ekitegeeza Katonda takuwa mikisa kubanga bakusabira nnyo, takuwa mikisa kubanga osaba nnyo, takuwa mikisa kubanga osiiba nnyo, takuwa mikisa kubanga ogenda nnyo mu sinzo n'osiibayo n'osulayo, takuwa mikisa kubanga bakusabira nnyo oba osula mu sinzo. Naye akuwa emikisa kubanga you venture out, ozuukuka n'osituka n'obaako ky'okola
n'emikono gyo n'amagulu go n'emikono gyo n'obwongo bwo n'obaako kyokola n'ogamba mukama mpa emikisa ekyo mukama kyawaaki emikisa era kikitita faith in God kyovala ne Qur'an egamba nti riziki tekusanga mu buliri riziki tekusanga mu muzikiti kubanga bakusabira nnyo oba osaala nnyo riziki tekusanga ku musaalo riziki ogisisinkana that is blessing ng'ozuukuse n'osituka n'otambula n'ogenda bajjajjaffe baagera nti ennyonyi enkeeze yeri olusiriŋŋanyi etekedde esanga byawedde era tebisangawo ensiriŋŋanyi ziba zakozeyo by the way olusiriŋŋanyi oyinza oddusanga mu ttuntu tekisoboka era bw'oba wakulaba lusiriŋŋanyi olaba ku makya kyobalanga bagamba nti ennyonyi enkeeze eryaki olusiriŋŋanyi gw'ogenda okuvaayo weebase weegolola mu buliri olwo banzuukuke oba sizuukuka kasana kekakugoba mu buliri ng'emikisa gy'olunaku olwo gyagenze dda katonda yaleese n'agaba egyafiseewo n'akola ki n'agizaayo. Why should you lose? So nkubira abantu mwenna omulanga nti during these covid times muyige okukola. Ekyokubiri, covid ng'awedde muyige okukeera ate muyige okubeera n'obuvunaanyizibwa ate mubeere n'amazima. Ekimu kubissa emirimu bwe butali bwesimbu bwe butafaayo bwe butalumirwa omuntu bamuwadde omulimu amala gakola bw'akolayo kakoze ate ako n'akabba ne yeesanga nti tayimu etuuka nga nannyini mulimu agaye enkolera ki naggalawo bwaggalawo ate abasiru n'abagoba ne batula ate ne bawoza ti mukama tetulina mirimu. Temulina mirimu kubanga muli basiru, temulina mirimu kubanga muli gride. Si buli muntu nti asobola okutandikawo ekintu. Abamu Katonda yabakola nga bo bajja kukozesebwa. Mu kukozesebwa bw'obeera omwesimba eventually ofuna experience mudda naawe osobola okutandika ekikyo naye bw'olowooza nti on your marks get set go ngenda kukola ewamale myaka 2 mu benze ngende, you are a fool. Katonda base gyawadde male gwe togirina, shock absorbing gyamuwadde gwe tokola kitogirina. Nolwekyo abakozi mbasuubira okuba nti after covid mubeera beesigwa noza abanaategeera obukulu bw'emirimu bye babadde bakola ne badda ku mirimu ne babagamba nti tegukyaliwo. Naye mmwe abafunye omukisa ne muba nti mukola even during covid nene mutuba nti emirimu gye mukola temugitwala ng'ekikulu mumala gakola ate nga sente muzaagala. Mukama wo n'agamba kino ate n'omubuuza kino, please stop it. Mbasuubira after covid okubeera abakakkamu, murespectinge bakama bammwe, mukole n'obwesimbu, emirimu giyimirirewo tusobole okufuna kye tuyita income multiplier effect. Ate n'abaana bakola ne bakadde bammwe mbasuubira okuba nti mujja kuba bakakkamu musobole okukola muzimbe family businesses. Businesses zonna z'olaba kebere mukwano family business, kebere Crane Bank yali business ya family luwadde kati yavaawo, ne Crane Forex Bureau n'ebirala byonna era bya Sudiru ne mukyala we, ne movement ya President Museveni ne family ye, abalala bonna bakozi era tebagenda kugifunamu okujjako ng'asazewo okugamba nti agitadde. But as long as akyaliwo gwayagala gwaleta nti oyo gwomamu owa chairman oyo tujjamu owa speaker nono ye yasalawo because he's running his business. Buli kyolaba ku nsi kiriko eyakitandika era eyakitandika okujjako ng'avuddewo idea yiye era tosobola mugamba nti omukunkumula omukono mu kibya okole ki okimuggyeko. Kabere South Africa ne ANC era Mandela yamala kugitta kati abalala banne ne bagamba nti owange nsobola okujja nenvaawo, nono najja n'avaawo. Naye singa yalemerako era tewandibadde wamuggyako kubanga y'omu ku batandika ki ekintu kyabwe. So buli kintu kyonna kyolaba bw'olaba UPC waliwo agijjamu baakena kubanga nayo ya individual, it's a party naye yatandikibwa Obote ne ttiimu ye kambuuze CP Ken Lukyamuzigo ogijjamu era naye akyalina tentacles in there. So njagala okubategeeza okujjako nga founder afudde ate nga talina gwaleseewo ojja kwesanga nti bw'aba akyali mulamu kizibu okugamba nti omugjawo. Kitegeeza nti buli kintu kyonna kiriko abakitandika. Ne mu America
barespectinga nnyo be bayita ba pioneers ab'Amerika. Queen yo mujja ku Bungereza nayo institution ye naye business ye. So kati gwe lwaki olowooza nti kana katono kakolemu mu kazimbe kagejje tokasuula? Lwaki ogenda okukola mu kinene nga tosobola kuzimba kano kato nako kakole ki kazimbe? After bajjajjaffe baagera nti n'ezikookolima gaali magi, n'ezikookolima gaali magi. Abazungu bagamba even Rome wasn't built in a day. Nolwekyo akwata empola atuuka wala. Uganda y'enkya.